Gwe atu. Sagala kummanyira fulumayo. Gwe atu. Mwani batyo omusajja mbu yenna nnimiro nga mpakasi. Yo yakuba olujja. Kiki obuuza ki? Kiki? Luganda loluliwa. Nonya art simanya katu simanya bikibi nanka kyaliwa. Bwoba nonya art oba olina okuba olujji bwoti. Muyite ntya? Oyagala dume. Ndongera nujjayo muyite ntya. Nga lwaki ansiri wasa. Olujji lwaffe. Gwomanyi kyankoze? Bwoba oyagala katu yogera bulungi. Atogenda kundekanya naawe. Aliwa. Onayogera bulungi. Onambulira jjali oba tombulire. Sigenda. Gwomanyi kyakoze? Kiki? Lwaki amalira obudde bwange? Akoze eki? Ndi alina ogusajja kumalira obudde bwange nkola buli kimu. Yanimbye mbugwe gunanyinira suku nga gupakasi. Kati vaayo mweno linda. Kyali wa gwe njagala vaayo. Katu anyway atu wano taliwo. Aliwa. Taliwo. Obuuziza kimu aliwa. Taliwo linda ngenda kugamba nesoko biche byabaddewo. Ate bikwata koli mwana muto mbulira oli gyali. Onambulira oba. Wemba wakubulira ngenda soka kukuba kubaleke nyini nyino bimunnyonnyola. Ngenda soka mukuba. Kale. Omuntu nakutunulira ndasobero. Ogenda kungu. Gwe mukwana simanya girlfriend wa kigundi mbulira. Omanyi oli gyali batamanyi tomanyiyo. Kigundi muleke. Vaayo kale. Linda ko. Leka vaayo. Tutayiwo linda ko. Kale leka nkubuli. Kakana. Aliwa. Kakana nkugambe. Kubuziza aliwa yogera. Mbulira kintu kimu aliwa. Mama namala kusanga wanongo. Anakola kinaye muyisaamu ali luddawa. Linda ko. Gundi tuyangambye yagenze wabanaaba. Yagenze wabannaalu. Kyobadde olina otandikira kuba bulasukudda okwesiriwaza. Valeeri. Ate sikutya. Omutunuulira. Akatereeze bigamboza bajemba ddembe. Yoga nkusinga obuwanvu bulijjo. Ndiye no wansi naye tulina kyonsinga naawe. Era nkusinga tongaye nkutamemu. Ninyamukanya talabanga wendi wala. Nkusinga. Ate wali kali kagandako. Ate nze muganda wange ogambye. Ogambye ensi. Oyagala nenkakuba katenka linye kabulire mu ttaka. Mama nze sizaawe yali akuwagana. Sikumpaga manyi nina. Ayi lwaki tewamukuba ne tulaba. Tonyweza nnyo naawe. Kanywedde nnyo. Togujja kunno. Wali mukubye ne tulaba. Seera wekwasa. Lwaki mwantaasa? Lwaki mwantaasa? Abula nali amanya akwata enkumu. Mama nga lwaki? Omanyi bwe yannoma? Wali mugobesezza ngalo. Yannoma ne ngamba kano besitaka kuba nkumbi. Kati ngate wali ayo nawe otya. Ngantyaki? Totya kumbi. Sisinga si maama wamu. Nze nali ngenda kuba kuba nyingire neyo mu nyumba ya. Naluwewaga. Mwe namba kubiramu naawe. Nga kiddu. Wali nga lwaki? Nga kiddu. Lwaki yali amweyiwamu? Ayandi babaagala babiri. Nga twagala babiri? Kisoboka. Gwalaba yewa kati naye yali agamba wange. Ate naye ntera obalaba. Ate nze nja mumulekera kuba ne kiddu mpulira yantama. Wabyogerera wano kuba oli olaba muganda wange. Yantama. Muleke. Omusajja omukulu oyo. Wakano sagala kummanya tokiddanga namu. Zaawe. Lwaki omanyira? Ate nkumanyidde. Omanya obudde bwange bonyononedde. Bwe zaawe. Budde ki? Gwomanyi nekyakoze? Munno. Neemola n'omusajja mbu alina olusuku. Suku ki lw'alina? Agenze mu Gufuka gusirusiru. Musajja ki? Kibilige wamma. Onangambye mugwina olusuku lw'ennimiro. Zimanya lwaki lw'amatooke. Ntuuse eri. Nemudde n'ogusajja. Nkwaze buli kimu. Zawedde. Ngayagala ttooke. Wamaze azze waka. Ngeze nga njagala ttooke mu lusuku. Olwani. Onangambye Kibilige alina olusuku. Nentambula nentuuka nga Kibilige mupakasi. Lwaki omanyira? Lwaki okozesa ebyekisiru? Zawedde simanyi. Nga lwaki tomanyi? Kibilige yali abaddeko n'olusuku. Wamaze mbadde mu olusuku lwe lwabeeramu buli kaseera. Ate kati gwembera mu lusuku kati wano we tuli waffe. Kati luliko erinnya nti no lwagundi. Nonsindika ogusajja ogupakasi. Zawedde simanyi. Omanyi obudde bwange bonyononedde. Zawedde munalabika abadde tamanyi. Wamma olaba adagala ttooke. N'adduka wa Kibilige ne mugamba genda Kibilige yo olusuku agenze kuli. N'agenda kati nze nayitegedde nti olusuku. Sirina kye mwagaza. Nakedde. Aye gwe nawe nazze wamwe nga toliiyo. Nengamba ng'ekinyenjala ekola kye ennuma. Nawe zaawe. Nensango ono nga sekula ebinyeebwa kunze kamusa kulyeko ku binyeebwa. Ampe ku bimmonde egyakoze eki. Egyasigaddewo nangamba talina mmere. Tuzzaawo ogusajja guyisawo gutumanyidde. Tuguvumye tugukoze bwe guti. Omuvumye wekka. Mu Kibilige nga tuli bameka? Babiri. Ono nangamba ate yo nomune gwovuma. Alina olusuku waggulu wali watera okuyita bwoti n'okkirira. Kati nenkola nsobi. Olusuku lulimu amatooke. Omaze omuvuma. N'omulumba ne mu lusuku. Omuvumirayo? Simuvumirayo. Ngende netonda mpe ku ttooke. Kati wali kumye ensobi yange. Gwomanyi kye nkoze nga ndi eri.
zena nemazeemu olw'ettooka obutooke nga ngindi wa mupakasi. Ng'omanyi olusuku lwa Kibirige. Ono we yaŋŋambye yankakasizza. Ogwokulya nze mbadde manyi lwa lusuku lulwe. Kati omuntu alala musuku olutali lulwe. Kati kigambye kitya Kibirige. Kakati na munnange nandikuwadde nekola neno ku muwogo gwange neze kulaba leero ekindeese kuli maalimayo wendujja waneno nendutuusa wali eri. Bampe mimonde ebiri. Kwanza ate mimonde miwogo Kibirige si. Nangamba mupakasi. Yali awo nti zayagala abapakasi. Zawedde. Njala yekuddusiza mu nnimiro osaba akawogo n'aka. Tonnabitegeera. Kibirige si mubi. Bwe nkwata bulungi njalukuwa. Ate kiki. Takumye ettooke nno leero osemba. Nkwata bulungi. Nno nammwe nno. Mukazi Kibirige waali. Aye Kibirige anampa emmere nga mukazi we waali. Era abadde amanyi ebimukwatako byonna. Lwa Kibirige. Mwina kye mutaŋŋamba babiri. Mukwano nze nagamba ebyaffe bira bya babiri. Gwe nkwata bulungi njabbiku. Naalu sooka owulire. Onansanze waka. Nga nsaba ekyokulya. Ne muganzi sina kyakulya. Bwe tusa Kibirige watuyitiddeko awo. Naalu nkubuuze. Ne mugamba Kibirige akira. Ogenda mu nnimiro yammwe bukana kuyita w'abano. Olugya lw'abano lulimu ekkubo. Ewe tuli ekuba tolira. Kibirige azze nga zaayagala ono. Ayise waabwe mu lujja. Ku mulyango wennyini. Kakati wandabyewo ne yeekanga. Watubuuziza mamuno ne yeekangabiriza. Ndoza abadde amanyi oli agenda veera mugambe how are you baby girl. Bambi n'alyoka atubuuza musibye mutya bannyabu. Bannanga omwana alidde waya. Lwa Kibirige. Lwa Kibirige? Lwamuyita. Kakati olwo. Ono nooza ayagala nze ngobe Kibirige nziruke ngende. Kibirige akole ki? Kati gwe adde. Kibirige omwagala. Anaakugamba olw'okuba ndowooza gubbaagwa abadde alina byeyagala okuyisaawo guyita wali kabalaza kaabwe. Nalyoka ajja ng'asaatuka naye nawe opakuka nnyo. Kwe bagamba buli kimu ng'opakuka olw'okuba olabye agenda mu lusuku. Oyo Kibirige amanyikiddwa mupakasi. Kati abadde agenze olusuku lwo lwalimamu luwaffe lwa taata wa. Aba agenze kulima ate aba agenze kulima. Olusuku lwaffe. Olusuku lwammwe naalu. Lwa taata. Wamma tujja kwogera. Olinde twogera. Nja kunyoja nga siriiwe. Tuna bye twateesako obusembayo okujja ewaka. Tujja kwogera. Ne leero kakusaza. Olugambo olukujjudde yazaamirira. Bano bazaawedde yabaaki. Alina obwangu. Njala ebadde wagenza obbimunyumeza ngo atokimanyi nti nno Kibirige mpakasi. Mbadde simanyi nti mpakasi. Kitegeeza naye bulijjo omwegomba. Seegomangako ku Kibirige. Genda era okutandika okugamba Kibirige mbu alina olusuku. Labayo nasali. Nange nfunye ka chance abadde azze waka nga azze kusaba kyakulya. Konze kirya ne Mr. Kibirige yuli akweli oyo mukulu Kibirige alina olusuku genda. Naamugoba amweto. Naye ng'alese amuvumyevumye. Okimugambye kumwejjako. Nze era mbadde manyi olusuku lulwe kwanzi genda nze sina kyakuwa. Naye zaawedde. Bannanga alina obwangu. Oba kulya tozuki. Okimanyi nti kulya. Naye nze mbadde sisobola muwa kyakulya. Mwasigaddemu amayuuni ekiro. Sisobola. Naye atulina omulolo. Saagawa zaawedde sisobola zaawedde ayamba. Nze yali anyambye kati. Oleka tumufunanga mucha. Kati naye ng'ayamba. Wendi mufunamu omukisa nga ndyoka naye. Ayanguyira buli omu goba omwetaaga. Otuukira wa zaawedde. Sisobola gamuwa. Muleka muyina ensonga zammwe ate nga za Kibirige. Tewali ensonga ky'oba omanyi. Ono muganda waliridda. Kato. Gyali ewaka. Manyiza akakana kanta masagala nakala. Nedda nze tuba tunyumya. Muganda wange omuteeka mu mboozi zo. Nze kantama era lula nze oba jjanga okundaba nze. Ate olabye tojjanga nako. Nkubuulira ntambudde byange nze ntambudde byange. Nze kamalo genda okulaba maama oba mmere eyidde kuba nange siri bulungi sifuuka zaawedde ajje ewammwe. Yangambe gye yasookedde. Agenda kujja tomuwulidde agambye agenda kujja mulabe. Kangende wa. Ate ani gwoleka eno mu nsiko? Kirire ewammwe. Wanyi mama na. Mama nawe nawe olimba. Nze nekaddiidde naawe. Ne ozito wanyo naawe olimba mama nawe. Banaye mama na. Wasa gwosobola. Ate nafunanga gwe bannange. Uno omukwano. Ujja kunkutula. Naye mwana gwe. Okyenki nkulabiridde nnyo. Maye ebintu ennaku byonkwabye ebi. Byaba byebigeza. Ne mwana gwe. Okimaye ennaku zino mpa omukwano ogwa nnamaddala. Dayira. Kyovula bakatonda yakuntondera. Kyova avuye mazzi ensoya mmange. Ebintu byakyuka. Byakyuka. Byakyukira ddala. Annaye nze simanyi nakumanya.
Naye ensiba ina kwa ensi. Gwe mwana gwe. Okola kiwa? Je baliko tata nalo. Njikola gwe wampadde. Je baliko tata nalo. Yaba kuza na mpisa. Sibeta tata nalo. Ombuzaako biki? Tata nalo bade. Ombazane de kikameka. Bade nakatuuka. Obadde otulingiza. Sinnabalaba nako. Nakakulaba kati. Poza mtani wani? Eri wansi eri wa mwami Kiddu. Eri mu mifene eri wansi. Iye. Gwe Kiddu. Kiddu. Ng'okuze. Iye. Je baleko ssebo. Mwana gwe obadde obuze ku kyalo kuno. Je baleko ssebo. Kale. Nawe ojeba. Kale. Mbadde nzize. Ngambuuza. Mbuno yikireka onanagira. Mbuno inayo omulimu. Omulimu. Mulimu ojja kugusobola ekivuka ky'amaanyi nkulaba oli waki wago. Kakati omulimu gwe nnina. Nagiwanze bulungi. Neetaaga omuntu alabirira mu mmwanyi zange. Emmwanyi. Ngusobola nagwo. N'ozirongoosa n'ozikola nga bwe tuba tunoge mu mmwanyi. Nenziwagula bwe nti kuba nayitayoko nga zonna zeetaaga okuwagula. Zisaakaatidde. Saakadde. Kale bwe buwanga zisaakaatidde. Seetaaga kumala gazikutula. Mbimanyi taata yabinjigiriza. Nina empenduzo owendwako obutabi mpola mpola. Nezifuna ekitangaala so tuwa ekibala ekirungi. Kwa mwayi bwebya n'ekitangaala. Omusana gukikuba bulungi. Ebe ekimuli kijja. Kale ekimuli bwe kijja. Nekireeta emmwanyi nga nnyingi. Simala mwana gwasoma ebyokulimisa. Saabisoma naye taata yabinjigiriza. Taata yabinjigiriza. Tulina emmwanyi, tulina n'egundi, tulina n'ebitooke, tulina n'amayuuni. Kati nsobola okulima mu kisenyi ne ku lukalu. Ate mu mazzi. Ne mazzi era n'omuceere manyi ogulima. Mutabani awo ojja kukola. Kale ne wano olujja ono lunsumbuwa. Nsobola n'okusaawawo. Sina ky'amaanyi. Wano weetaaga okusaawawo. Weetaaga ddala okusaawa. Wano oyagala nnimewo wano. Kati wano. Ogenda kulima omayi wano kadi wadde wasengejje n'ekyano ekiwala. Guno gulaka gwetaaga kukukuula. Omulimu ojja kugusobola. Okubikka. Teruleeta biwuka. Ebyo biwuka kati bw'ofuna gundi. Kasasiro. Gundi oyo amaniwa. Sibekano taata. Jendi mwana wange. Oli otya? Jendi. Kulikayo. Mbuddeyo. Bigenze bitya? Bulungi. Okay. Taata ono yani? Ono tomumanyi? Simumanyi. Ne lwaki omumbuuza? Akola ki wano? Ono nze ndi mukozi ndi mpaka singena kubanga nyambako taata. Kuva ddi? Taata akola ki wano? Njagala ajja nyambe ku mirimu gya waka wano. Ono muwala wo muzeeyi? Ono muwala wo muzeeyi? Wazze kulya na kubala baana. Nsaba kunsonyiwa muzeeyi. Mbadde nanti mbuuza. Wazze kulya na kubala baana. Taata azze kukola ki? Azze tuyambako mu mwanya ezo ezikusumbwa. Ozijjako amatabi agamu so tuwe mwanya ennungi. Ne kataata n'agamba mbuno sikyabisobola. Mwana wange okuze ebiti bijja kukalabula. Nze taata mbisobola ono tajja sobola kukola. Nembidooka wali ennumba n'asobola. Ono talina kyasobola kukola taata. Mwana gwe. Ono wamutegeera ddi? Mutegedde kati. Ate otegeera otya ntasobola kukola byenjagala? Just mpulira bamwogerako eyo emmanga eyo nalina nti talina kyasobola. Talina kyasobola n'omusota gwe nnyini. Ono Kiddu. Gwe omusajja wenna bw'otyo. Nze nsobola n'okutta ekisolo ekinene. Ani. Igwe. Mutabani. Nze nkwesiza olw'ekiwago kyo. Tata talina kiwago akulimba. Ogwo muviiri gwe gwalina. N'ekikinga okkaatiriza nnyo mwana wange. Tewali. Just saagala omulimu. Tomuwa mulimu. Mu maka muno gwafugamu. Siyenze naye nze nkubuulira mazima. Onaza okukola ebiri mu maka muno. Nsobola bikola kati nze bulijjo ngambikola. Guno muddo lwaki guli wano? Enensiko ejjudde wano ekola ki? Ngenda bijjawo. Ono tagenda kukola wano taata tagenda kukola waddeyo ewaabwe. Kiddu. Ow'empaka akunama ebiri. Kwata. Njawo tandika okulongoosa. Ennimiro yika ziri bbiri zonna zinyirire buli kimu kyonna. Era lwakuba sirina bulungi maanyi sinaba nakulya naye nze mbadde ngamba mbu nno tewandi muwadde mulimu. Tomuwa mulimu kuba talina kyasobola kukola.
Onokola batalina maanyi ono yewagira bwerere. Ekinga olinga mumanye nnyo. Simumanyi mulabye kati. Mwanange omumanyi. Namulabako oba wuwa. Yinze. Oba namulaba oba ku luzzi oba wuwa simanyi na kumanya. Naye ndoza si ono. Si ono. Si ono. Simanyi lwaki tanjagala. Nze tata tewesiga bigambo byoyo. Byo byesiga talina yadde manya talina kyagenda kuyamba. Nze nkubuulidde. Era byo nayo nakola omulimu oba gumuwadde gwamanyi. Mwana wange. Wano wange. Kiddu. Njagala obeera omuvuuka omwesigwa. Nze nina amaanyi. Okole ng'oli mwesigwa. Iye. Saagala mukuusa. Saagala mukumpanya. Iye. We nkusangiramu obukuusa n'obukumpanya. Ngongoba. Nja kumenya amagulu. Nja kumenya amagulu. Era sisobola nze kukola ebyo bya. Ate tomala geeronda ku bintu byange. Iye. Buli kyosanze nga bwe kiri. Kikwate ng'ekyatika. Kati onzikiriza kukomawa. Kugundi mu mwanyi yokka oba mu lusuku. Oba na wano nkole. Njagala mu lusuku. Emmwanyi. Nduuko gendayo. Nga zonna bw'ozuuka muzeeyagaza. Zikuwa empeke ennungi. Ekyo nkisobola. Enkola y'ettooke gye zijja mu lusuku. Iye. Nga nsuffu. Nga nawe ngikuwa gyetikka. Ekulema ovuuka ow'ekiwago. Ajo nsobola kikola nsobola okukola kuba nze nsobola okwekolera gundi. Nsobola okwekolera ebijimusa nga mbijja mu busa bw'ente. Nsobola okwekolera ebijimusa ebyange ne mbiteekamu matooke bulungi ettooke ne lissa nga ddettooke ddala.